Mutesa vela batali wone vato munza munza Olwaleero bwe kiweze emyaka ataano bukyanga Apollo Milton Obote alumba olubiri lwa Ssekabaka Muteesa wa Lugembo ow'okubiri e Mmengo mu mwaka gwa 1996 omwezi ogw'okutaano ng'ennaku z'omwezi 24 ng'emikolo giwadde mu Twekobe mu Lubiri e Mmengo. Wateekeddwa okusaba okulembeddwa mu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga ng'ayambibwako bannaddiini abalala okubadde omutiibwa Kardinali Emmanuel Wamala. Okusaba kwetabyeko abakungu okuva mu gavumenti y'Emmengo n'eya wakati bakaawonawo Omutesa Obote yalumbira olubiri abalangira n'abambejja wamu n'abantu ssekinnoomu. Ssaabasumba asinzidde wano ne yeebaza Katonda eyawonya Ssekabaka Muteesa ow'okubiri era n'amusobozesa okufuluma eggwanga ng'Obote tamutuusizzaako bulabe. Nzaako okwebaza Katonda eyataasa obulamu bwa Ssekabaka Muteesa Edward bwe yalumbibwa mu lubiri lwe luno kati emyaka ataano egiyise. Ssaabasumba asabye Obuganda okusonyiwagana n'abalumba olubiri okulaba nga bamulawo obukyayi. Ate tukwasa Kabaka waffe, Kabaka Muwenda Mutebi ow'okubiri, omutukuumire era omwongere emikisa gyonna gye yeetaaga mu bukulembeze bwe. Mizo olwedde abantu ab'enjawulo boogedde nga kuno kwe kubadde ne Ssaabawolereza wa gavumenti y'e Mmengo Oweekitiibwa David Mpanga wamu ne Musinyori Kalawuli Kimbowa wano boogedde ku ngeri Obote gye yalumbamu olubiri ekireese ennyiike emitima gy'abantu. Munnange bwe nywa kuba abantu ku muyanga eno Kabaka n'antuma nti genda ogyeyo abantu abakubiddwa olabe watwalibwa omusago. Kyokka oluvannyuma abantu bafunye essanyu olw'abayimbi okubadde Minisita Kisemakula ne Dan Mugula abayimbi ennyimba ezibajjukiza ebyaliwo. Nakola njaza talina buyinza nti namugamba n'atunula. Nakola njaza talina buyinza nti namugamba n'ayogera. Yali mudde n'afira buyinza maama tikwansi yabobwe. Omumyuka w'okubiri owa Katikkiro Ambassador Emmanuel Ssendaula ategeeza nga Mmengo bw'egenda okuttukiza okubanja federo kubanga tebagyerabiranga nga tebayinza kukkiriza enkola ya region tier. Ky'obukulembeze bw'Obwakabaka kati obuliwo tugenda kukkiriza Buganda okuweebwa enfuga ya region tier. Ekyo kijja kubeerawo. Mu ngeri y'emu ategeeza nga Ssaabasajja bwe yalagira okussaawo ekijjukizo mu Lubiri mu kifo Ssekabaka Muteesa ow'okubiri we yasinziira okufuluma olubiri. Baffe yalagira wateekebwewo ekijjukizo. Lidia Nakiguli ne Ronald Kakooza be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Nakolake yandirabye emikwano maama ntikwansi yabobwe. Nakolake yandifunye emirungi bambi okukiira mu ebyali.